banange mwena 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 abandi bakusawe no muri mutya bananga manyagange mugamanyi na ingaze mama wa Uganda atembuze batembuze era buli omwa bateyo nyarwa kisiri bondi ruddawa nemba de mu America buli mwaka bwa kugwako mvawo ne ngenda ko mu America ne ndaka kubazukuru enteka teka za mwala wa Rwema zo zizengete tubuzaye na kubiri zuka kati bina ko bidi yezu ze tubuzayo fe tuli mu kusiga muziko mwana musiko muziko mwana abiyunga inanye dikita kunyiri tesi chicho ko chetuliko muziko ati kati waliwo ekirala tutumukiriza kutambula tetumukiriza kula kati konda konda taina kaa wabula kati mama afumbira afumbirisa mwana ajenga atembatana abantu abasinga obungi ekintu kino kyababuzaabuza abamu bagamba sajja kukola olwa saakukkiriza saakukkiriza nti nali ndi sitaka nekenzi bannange mwali mukiragyeko mama w'omuntu okubanga yanoonya abasajja bamuwala we mubi muwala mulungi bwekuba ne mukwano Baba yasimidde omuntu yasimidde bwe yasimba Kenzo naliyo. Saliyo, nze ekintu banyanjulira bwaŋŋamba nti munende ensono nti kale tugende n'oli. Ndi ensono nti kale tugende n'oli. N'olwekyo obutabaawo kwange, Abaganda bandibadde bwate bakitegeredde dda. Nti bwe baba bagenda okukyala wa Ssenga, baba tebazze kukyala mwa maama. Nange sisobola kugenda wa Ssenga. Because wali twetaagisa kubaayo. Sitaagisa kubaayo, ffenna twakyogerako ne Rwema, ngeri akimanyi. Nze era nga mmanyi ne gye ndi abantu bonna boogeredde ne boogera bino ne boogera biri nga ye amanyi gye ndi sisobola mmuvaamu mwana wange yennyini owulidde kati simuveemu ntya sinage gye muvaamu sirina ttiimu nti ndi ttiimu Rwema ndi ttiimu Kenzo ekyo kibiri ekyo abantu mbagamba buli kaseera abayimbi mwasanga basange mwali temubamanyi ndi lwe mwatandika okubeera ttiimu owulidde mwagala abayimbi nga bwe bali mwagale Kenzo nga bw'ali owulidde ne Rwema mwagale nga bw'ali bonna bukyali bayimbi bammwe omwana amaaga omwana wa Musuusa ate wa Rwema naye nga Rwema y'asinga okuba omuzadde maama y'azaala ennyo omwana ye yamuteeka mu buto naye kati agenze mu layifu endala baba ageze mu layifu endala omwana ono alina okumanyiira omwana si yasalirawo maama kyayagala okula omwana ajja kumanyiira agambe nti kati ninawo taata oli owange azaala ne bawo ne taata omukusa bibaawo naye nga tasobola kwawula amaama mwawula ku gundi ku mwana ku kitaawe enjawulo ne Kenzo yali ayagala Kenzo amwagala yali amwagala ati kukuba nobutu tegufiirawo bwebutu tegubayo munda naye ate n'ofuna ekirala ekigamba ti aa kino kizyeko kiri kisukulumyemu kati ono gwe bayita kyerondera tabamubbi ye yazze buzi n'asanga omuntu n'agamba nti munange nze kankuwe ky'obadde onoonya Kenzo yagamba nti oba omukyala aliwanga alidda kibibaawo teri ku nsi kuno nze sisobola kugamba nti tewali kitasoboka mu nsi muno katonda ye yakulakulana mutegeka kino ye ategeka kiri kati tetumanyi ayinza okujja ne basalawo bagamba nze nfudde neyo neno ngeze kufumbirwa muzuulu ono omukulu ati ffe abazadde tuzaala buzaazi tuzaala buzaazi tetulina kyakukola naye nga ali happy